olw'oku lwalira entebe lwongedde okuba nga lukyukamu lugenze twanaza levo lwa bigambo lwakuwanyisiganya lutalo ku Twitter. Olutalo luli wakati w'omutabani omukulembeze w'eggwanga Muhoozi Kainerugaba ssaako ne munna flag bearer owa NUP His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. Bano nno bajja beerangira nga gye byatandikira Muhoozi yalangira yatabukira abanyankole wano mbu lwaki baawa Ssentamu Kyagulanyi erinnya lya musinguzi lwaki baamuwa erinnya ebbi erya musinguzi. Omusajja ono Bobi Wine n'amuddamu n'amugamba mukulu abeewamwe tebampa bwerinnya naye abantu beewamweyo bampa n'omukyala mulamba mbayinamu n'abaana lwaki oleeta obusosoze mawanga ku ssaawa zino. Muhoozi n'okwata si bwe yali naye Muhoozi w'omulembe guno muzibu nnyo mu kukasuka ebigambo kyatusena okuviirako Alhaji Nadduli okuvaayo n'amulaalika n'amugamba mutabani weegendereze si bwe batebe balina okweyisa. Munnange telwakomya olutalo Bobi n'amugamba nti munnange oswaza nnyo ekyambalo ky'abannamagye oswaza abantu ab'ekitiibwa bali wansi abambala uniform ezo ogenda okola posting ovudde kabiya n'ojja n'otusumbuwa owulidde ntalo kato ezituuse bintu byakwerangira kabiya nga bobimanyi lwegasseemu nejoole ssennyonyi eyagambye Muhoozi ti mukulu singa okupostinga osobanga note kabiyawo wansi n'opostinga ebintu ebirimu amagezi niŋŋaana kiki ekiri wano olutalo lwa bigambo Muhoozi alabika kati ekintu naye akyagala era takiri bulungi yenna alabika nti ayagala kujjako kitaawe alabika nti tajja kumulekerera omusukulu yamugeye ssebo oswaza yunifoomu gy'olimu bannamagye abo tebeekisanga bwe weeyisa lwaki bweyisa bwotyo omukulu Bobi Wine ze zimu ku ziyamuddiza omusajja avuddyo n'amugamba gwe gwani okwogera ku bannamagye b'eggwanga linda buli nzo jja kulaba amugambe ye wa uniform who are you I thought you were a Ugandan like me you cheap politicking about embarrassments to servicemen and women will absolutely be shown for you anytime msajja bakasuka ebigambo bano omanyi enkola y'ekinnamagye yennyini juzi yamujerega mbu ayambala ebintu ebimyufumyufu ebimwoleka nti Bobi munnamagye so nga mbu talina amuyaddeka training akati emmese oba okitegeera awo we tuli kigambo ku kigambo social media etabuse omutawana wa pulezidenti akasuka ebigambo abikasukira opposition so nga alina opposition bamwanukula bamulangira okupostinga nga mutamivu bwabava ku kipabia napostinga ebitasaana mu public n'atuuka n'okuswaza ekyambalo ky'amagye. Jjukira ono ssebo SFC y'omu ku batop abagiduumira ekisembayo era nga y'omu ku baduumira ebibigenda maaso so bwe gutobe guli olutalo lwabo awo tewe luyimiridde katubasabire tulabike nti ate tebisuke waawo batuuke n'okwewemula otherwise ebigambo tebitambula bulungi yadde n'akatono oba okitegeera naye nga naye politics wa luno bali kuno bali ku kwevuma beeyo kya kyoro ssennyonyi bwakasuka Muhoozi bwazaayo Bobi Wine bwaleeta awo bituuse bitusobola okwerangira amawanga n'ebyefaananyizaako ng'ebyo bane katubirinde naye tulina naku z'omwezi 14 sanga bino byonna bijja kukoma ku olwo n'ebigambo bijja kukendeera nze wasse Emmanuel.